Mu kalulu ka bonna akaliwo mu 2021 mu disitulikiti y'Ekibuga, Munanup Christine Kaya Nakimwero yakawangula n'obululu emitwalo 24,767 bw'atyo n'afuuka omubaka omukyalo wa disitulikiti eno ng'ono yawangula munna NRM eyali amaze mu kifo kino emyaka egiwera Ruth Nankabirwa eyafuna obululu emitwalo 20,278. N'okutuuka olwaleero Ruth Nankabirwa agamba obuwanguzi bwa Munanup Christine Kaya tebwamuluma. Era na celebrate nanga kalukawedde mugabalangiridde mulokaya mpangudde neseka nali kukyoto nga kyakasoli n'omwami wange neseka president nangulira bigenze bityakonze biteyikulira ku makya ne kati ebigenda mu maaso sibitegeera. Banji eriiso babadde balitunuuliza ekifo kino okulaba bwe zinadda okunywa mu 2026 ng'ababiri bano baddamu okwesimbawo okukiikirira abakyala ba disitulikiti eno. Kyokka ebintu byandikyukamu kubanga Nankabirwa abatodde ekyama nga bw'atagenda kudda mu kwesimbawo ku bukulu buno. Ballot paper sigenda kubeerako naye mu kalulu eri bamukitegedde ku ballot paper ku kalulu ku kapapula sigenda kubeerako naye mu kalulu eri. Nankabirwa bino yabyogeredde mu disitulikiti y'Ekibuga olunaku lw'eggulo bwe yabadde yeetabye ku mukolo disitulikiti eno bwe yajaguliza olunaku lw'abazira. Nankabirwa bwe yawangulwa mu kalulu ka 2021 yali yakamala ebisanja 5 ku kifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti y'Ekibuga oluvannyuma lw'okuba nga yawangula akalulu omulundi gwe ogwasooka mu 1996. Kati ono yasinzidde ku mukolo Ekibuga n'ategeeza nti si wakuddamu kwesimbawo ku kifo kino kakibe ki. Wabula ategeezezza nti akalulu akabindabinda aka 2026 wakukenyigiramu butereevu okakasa nti munna NRM yakawangula. Lwaki mwendi nina okuddiza Kibuga okulaba nti ababaka abalondeddwa be bonanga batanswaza olwaleero oyogera kino ekyo oyogera kirala essaawa y'akazigizi etuuka ate n'obulawo ebyo nedda apaanapaana. So mbalujja kwamu inendekeezi nkyali kyamani wa NRM. Kyokka ebigambo bya Nankabirwa byaleseewo okubagana empawa okuva mu balonzi mu kitundu kino. Nkomewo yeesimbewo kubanga nze mmanyi nti twali tukyayina kye tumusuubiramu n'ekibogo okweyongera mu maaso. Omuntu osavinga ebbanga lyo bwe liggwako n'owa omukisa n'abalala ne basaavinga. Bw'aba kyasazeewo tumwagaliza omukisa gy'alaze. Mu biseera bye byabeerangawo yatukolera nnyo era ayinawo yatujja. Si mawulire malungi nnyo naye ate kimpa essanyu n'okumanya nti ng'omukulembeze waffe yatukulemberako ekiseera alabye nti ayinawo abantu bye yateekateeka basobola otwala Kiboga mu maaso. Abakulembeze abalala omuli omubaka wa Kiboga Kefa Kiwanuka, RDC Mariam Seguya n'abalala basinzidde ku mukolo gwe gumu okwongera okusomesa abantu ku nkola za gavumenti